Otyo omulungi ali kutomusa yuji na te tukomyewo oluvannyuma lw'akasiriikiriro ke bagamba akalwanya eminya tugguse bulembwe n'omusajja wa Kabaka omukenkufu mu Luganda wadde emyaka nga gikyali mimpi mukenkufu mu Luganda era tuzze naye munoonyeza mujje wala tafunika musajja wa bitiibwa kati ssebo ye ssengule wa Luganda ku Radio Simba 2022 bwe kiri omusajja nga mulaba awanda Oluganda nange neŋŋamba nedda bingi bye nayagala edda okumanya ate n'abalala babitegeere saagala kubeera serefishi oba mu Luganda kyeki sayinza kweyagaliza nzekka nenyamba kanjagalize n'abalala kubanga nze embeera naye n'afukumuka Oluganda neŋŋamba singa abantu balutegeerako singa abantu bamanya obuvubu n'obuddo bwa kintu bwe kiti ensi yalibadde etunyumira nnyo konze kanzije naye ku mukutu kuno kye mulina okukola kiri kimu kutujjumbira kubeera nga mutulaba tugenda kubeera nga buli kaseera tuteeka programs empya tugenda kubeera nga tunoonyereza okufa obufi okw'ekitalo kaakati tukutandikidde mu Buganda kubanga tuli basajja Baganda tuli basajja basajja Kabaka twagala okusooka tusoosowaze kino kye tusinga okutegeera ekyobuzaalinanwa naye bwe tunaamaliriza oluvannyuma nga tulaba Buganda tulina kye tugiwadde ekiwerako tujja genda nga tunoonyereza ne mawanga amalala nga tubabuulira kino kyatandika kitya kyavaawa kyavaawa omukulu saagala kwogerera nga bwe bagamba nti lwaliwo omulamu tasamirirwa nze ŋŋamba nti abantu beyanjulire ndyoke ntandike nange okubuuza ebinsiiwa okulowooza nti nno oyogedde na maloko oli butabawuuna ekyamazima okwesogolera kulungi n'okomba engalo gwe ate ezaanya ate eyo olwola nti ati ale butyatya zirogaya ntono kubanga munnange enkoko emala abagenyi so wano mu Buganda enkoko yeegabulwa eri omugenyi era bw'omuweeta oba tomugabudde bugenyi ogaya bitono enkoko emala abagenyi kaso ne banyabo nange mbanirize era nsinzize ku sinza okugoberera ekkobe we ntyo mwe mbagamba nti ababeera kisaagana kyenkuubiira nga zigombedde mu magandaazi omanya bumanya nti ate byali birumbirumbi kubanga era entolomolole y'emyene ogijja nga byeseregera ku buguku ng'omanya muli agujuba alabika ng'amazzi ganaabuuka ensaka mu butuufu ekisaagana kya cyucu naso tukubagulizaako awali ensi esambi kale nno sijja kuba mu bigambo oba okwesumagira mu bigambo.